Polisi ebidduka Elabudde avugisa ekimama tebateekomekoka kubajjuutuka nadde nga twetegekera okuyingira omwezi ogw'ebikujjuko. Tutera kulaba n'abo abavuga naye nga batataganyizibwa nga bali mu kuvuga naddala abo abavuga ng'ate baagala kukolesa mobile phones oba nga baagala kubanga ba whatsappinga ku masimu abalala nga bavuga ng'ate baagala okubanga balya. So ebyo byonna ngeita mwogezi wa polisi ebidduka Maiko Kananura. Polisi ebidduka etegeeza ng'abantu abasoba mwenda bwe bakoseddwa mu kabenje akaguddewo ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi guno wali ku oluguudo oludeeka mu babadde bawerekerako Kyabazinga uliya mugabana Diopo w'okuna ku kanisa e Bugembe ku mukolo gw'ogw'embaga mu district eye Kamuli. Era kano akabenje kaalimu emmotoka eya US 7 enonga Toyota Super Custom ate n'abantu abatambuza ebigere abali ku makubo. Kigambibwa nti n'emmotoka eyegeddwako yali ng'evuga ennima ng'egoberera eyali konvoy ya Kyabazinga, ate n'emmotoka n'eratulwa kubanga yaluzinga control n'ekoona abantu abali bayimiridde mu mabbalibbali g'enguudo era n'ettirawo abantu mwenda n'abalala abantu basatu bakosebwa abaatwalibwa mu ddwaliro ery'e Kamuli General Hospital. Ono ategeezezza ng'ebikwekwetu byafika salama bwe bitandise okukwata abantu abavugisa ekimama ku nguudo naddala nga tusemberera ennaku enkulu. Checkpoints zonna ezafika salama zazzeemu okutandika okukola maanyi ate nga bakebera kwabo abavuga enkima ate n'okukebera omwenge abo bonna abavuga emmotoka enene esaabaza oba ezitambuza abantu okusingira ddala buses. Kino kyatandise ate bwe twogerera waliwo abo olude bwe tetwakakwatako abavuga bus ate nga batabidde kwekweto era ku speed ate nga tukolesa speed guns eziriwo era nabyo bigenda mu maaso ate n'okukolesa kamera zaffe enkesi oba ze tuyita CCTV cameras era nazo zijja kubanga zikola oba tuzikolesa ennyo okubanga tukwata abo bonna abaviolatinga etteeka lino ery'okuvuga speed oba ey'ennima. Wano poliisi bwerabulidde bonna abakozesa enguudo nga tebalina bisaanyizo nadde aba bodaboda batalina bikofiira oba helmenti. Abapikipiki bonna mulina okubanga mukulatira oba mugondera amateeka ag'okunguudo naddala okubanga twambala helmetsi zaffe oba mwambala helmetsi zaamwe nga muli ku makubo n'okubanga mwambala reflective jackets nga muli ku makubo ate n'okulabika nti mulina driving licenses. Ata asisa superintendent of police Adija Namutebi nga yabadde okula omwogezi wa poliisi atabadde wategeeza ng'emikolo gy'embaga ya Kyabazinga bwe gyabadde egy'emirembe nga tebafunyeyo obuzibu bwonna. Era nga twagala obakakasa nti omukolo gw'embaga ya Kyabazinga gwaggwa bulungi nnyo era nga twagala okwebaza abantu b'e Busoga n'abakuumaddembe ab'ebitongole ebirala olw'obukugu bwe bayolesa n'empisa n'okukolera awamu ekyatuyamba okulaba nga omukolo guno guggwa mirembe. Ono yalambuludde nga bwe batandise okugoba abo bonna abasinga ku balakisi zaabwe n'alabula abo bonna abali mu balakisi y'ekirika n'endala nti beesege nga tebannabasenda. Poliisi yabadde ekola ebikwekweto bino twatandikira mu balakisi y'Entinda ne Naguru ne tukola ebikwekweto byebimu mu balakisi y'Ensambya kati nga mu kiseera kino tukola operationi barakisi y'ekireka era we tujja okusinzira ne barakisi endala zonna eziri mu Uganda. Naye twagala okugamba bannayuganda nti exercise gye tuliko pure ya police barracks. Abantu bonna bonna abatasula mu barracks oba be kitakosa tugenda kubakwatako. So amawulire ge babawa tugenda kuva mu barracks tugende mu neighboring villages. Please, ebyo temubiwuliriza. Poliisi Elabudde abantu batambula ne sente nyingi mu nsawo kubeera beegendeza kuba ne bakyala kimpadde bakanudde amaaso. Abantu bonna bonna naddala business community abakola ebyobusuubuzi naddala abo abajja wano nga ba investors okwewala ne sekwewala okutambulanga ne sente nyingi bakozese ebitongole
ebikuuma ssente bajjanga ne ku poliisi batusabe obukuumi. Wandeme Peter, yabaduka Delta TV amasukkulu.